obola nti ono omujuzi ono omukaanya ku bantu ayagala kutwala bampuuga na Katikkiro. Bobi Wine awiikeninge nga yalowooza Bobi Wine bw'anaasigala bwogo agenda kufuna abantu bayitirivu. Kuba ye hope gugenda gukabwanika n'obusiru bwo n'obulevu bwo obukulinga Allah bwe yalonda ku mbuzi efiiridde mu lufula. Genda ne mayiga mugende. Kubanga the issue is people's feelings. Ziri waguru tempers ziri waguru. Ekitegezo na atoko mwenye kwa sote yoko kwa wani kana mpuga basiru nyone ne noyo gundi. Kabaka ya buzanti mayiga ze. Mayiga ni yuko kwa mugongo kwa mutaka. Kati ya furumi ya viwande kwa ya furumi ya kanonya kutuba kanonya kubba. Kwa ya gende de kukameme kama sepeni. Kabaka na buzanti wanangu. Mayiga wali wano, mayiga wali. Mayiga ni yuko kwa mugongo kwa mutaka. Nga yepwe kerachi. Tamu wakala. Mayiga yuko kwa mugongo kwa mutaka. Omanya ba mauli yaba wasete ali mu group yaba na abafere kati abatakaba agenzeyo ne prince wasajja nga Museveni yaba wadekiri visa yaba dekiri ali kabaka yabuza nti mayika wali mayika ni yiku ka mugongo ku mutaka baya komye wona afu ko solitative yagended anonya kunyoga kubanga agenda ne bampuye genda Bobi Wine eje kusigalawo. Muna Uganda w'otudde toyugana. Soke nkunyumiza omulanzi Jaffari Ssenkubuga asangibwa ku lusozi Lusaali mu Kyaggwe. Azze okukukolera ku mbeera embi ekulemeddeko. Ebintu by'obyete bulungi ng'erigenda eddamba. Omulanzi Jaffari Ssenkubuge, Omukama Katonda gwe yatululako amaanyi ag'ekisalaziba, nga gw'alina ebirooto eby'omuddiriŋŋanwa by'otategeera vva mu kwesumagga. Dduka za wakayiba ku lusozi Lusaali mu Kyaggwe. Omulanzi Jaffari akunnyonnyola akawonvu n'akagga atenga okukukebera kwa bwereere kubanga naye kirabo Omukama teyakimusabaako yadde ennusu naawe alina ebizibu nga biva ku majinni emizimu embeera embi eya buli ngeri mutwalira omugugu gwa kutikkule gwe weefunira oluserese tokkalire obubaka buno nga bukukutteko kwataliddamu mukono wantono oviremu ku siteegi y'e Nakisunga aba bodaboda bakutuuse nga gw'ava e Kampala ne bw'okwata eryato ku mwalo eggaba ne likugobya ekisinso bebule n'obuuza aba boda boda ojja kuba butoola n'omulanzi Jaffari oyinza n'okusooka okumanya ebikukwatako nga tonnagendayo ku bwereere ng'oweereza ekirooto ky'okunnamba gy'olaba oyinza n'okukuba ku ssimu eno endala awo omulanzi Jaffari Ssenkubuge ye n'oba ng'omukwasizza kibi ago kuserengeta mu mukulu bagga Shukra Herbal Solutions ekatwe abakugu mu kujjanjaba endwadde ez'enjawulo nga tukozesa eddagala ly'obutonde gwatawaanyizibwa ulcers ekigalanga oba ebizimba jangu ofuna obujjanjabi ate gwe wa syphilis oba muyite kabootongo dduka misinde kubanga wano ku Shukra tumujjanjaba n'awonera ddala naawe ataggwako infections tukuwa infection pills ku bbeeyi ensaamusaamu omukyala nga tozaala tulina eddagala erisembeza amagi ne tube cleanser ng'eno eyoza mu nseke oyagala mazzi agamansu oba gana agaseerera jangu weefunire ka more squat ne ka water flow owone okusalwako omugambo nti akulozaako yadduka ko ka 3-in-1 kayitiridde anti kawomya supu ne kamufunza ate ne kamubugumya byonna mu lunywa lumu naawe atafuna mukisa kukyalira nsiko weekwate ka pulling gel ka Shukra ate nga tulina n'akasenge ku ttabi lyaffe katwe basenga abakugu bwe banaakuyambira mu nsonga z'okusika ate gwe ayagala okugejjesa bbiini obeere ne kinambaale bwagu tulina cleat oil ekuwa size eyo yennyini gy'onoonyeza ebbanga gw'omwami ayagala okulwa mu kisaawe tetukusuuliridde twakukoledde ka jab ointment nga kano naawe yakozesaako enkola y'okwematiza oba giyite masturbation kajja kukolera oddeku original oyagala kusala mugejjo naye ng'obudde bwa jimu tobulina jangu tukuwe slimming tea naawe ayagala okugejjamu tulina weight gain products ez'enjawulo ezigenda okukyusa endabikaayo byosiba bikutuka oba bandoga wagifuula ngombe wo tuli
tulina lack powder ne chambuluzi agobe bisirani ne byokole bisibye mirimu jo gwali no mwagalwe yakubulako jangu tukuwe Caritan oil ajja kudda zambiro ate gwata webwa jangu tukuwe kamu webwa extra olikoma okwebaza tutunda kamukamu atenga tusubuza no kusubuza gwatwetaze tukubire ku noti 75 chinana munya ana musatu 14 oba ku WhatsApp ku noti 775 75 85 73 neku noti 7 8 85 78 77. Shukra Pure Herbal Solutions. Ndo za season ya nkuba. Mbira uchide. Okay. Welcome to yet another edition of Kasuku Live. Olunaku olwa leero ndine mzee Joseph Tamale Mirundi. Bwe tugenda okubanga tutambula. Uja kudda. Linda kuka tuno tukuli. Nkubira musilamu. Kubira musilamu simu. Aje. Kale. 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 Ena yo yangu wayo tagenda ruwao nyo wana. Musawa bili bango okomyeo. Genda, genda. Genda. Uwa mulaba agambi mpeo nyingi. Mpeo goji uri roti ya fede tu uri la mpeo. Miaka jeje. Ere miaka sijeje. Mna yoge na kuogela kwenye. Soko buze kubatula na atu uliriza. Mweba linya batula na batu kubirira. Nse wente gerere chintu. Weyo gerere chintu wana. Walu waba kubesimu uchiza nyiramu. Note gerere chichako zeche. Katika wala wawa yimbi yapo. Ngombo weja. Iroji uli angabantu wakula che. Bajiimba. Bajiimba. Bajitadde mu kuogera kwa. That is the communication kwetyo bwe. Tuwe na kuogera ku bintu nga bibiri olunaku olwa leero twagala kwanguwa. Waliwo abakulu bali bakulinze dda. Bambi tuba hijackize bu hijackings naye chokola te. Bantu bange. Bantu bo. Sajja ine ekirevu ono. Chamanyi. Musajja musiraamu ddala. Musajja musiraamu ddala. Aine ekirevu tasaaga. Shukra Herbal Solutions bali wali katwe bagamba nti genda yo ofune ku mazzi water. Otubye ekifo kyonna aga gatwale engatto n'engoye. Shukra Herbal Solutions abaagala ogeza bbiini, abaagala ofunda, abaagala owanvuwa, abaagala ogaziwa abasajja. Yagamba nti muyite kaawe katwe ekintu okikwasaganye. Tuina Haji Jafari Musa. Haji Jafari Musa msaidia wa manyi. No. Yes, sebo. Kwa manji haina mula mula. Ugena no kwa tako kwa soti. Gweno yogele bintu yoyo ya gale. Visikate no kolachi. No vimulekera. Ateleza mumbela na polishi nga mmokisa. Mbela bebe kukute. Atika sula mumuntu fekutu kugira kuku. Oteke la ntibi yako la vita. Mbotele. Fetutila kuogela kumuntu nga biyako la tako la chi. Tabitege la. So itila kewa Haji Jafari Musa. Atola be mbira buono banga. Yanti nisha lushibaburi. Abira uwa. Nachisunga mkono. Ujo kubira ngo. Mfune namba zizige na kwa ziita wao. Baso ulo kubira nga bamulaba. Mbira nga bwegeno tambula olunaku olwaleero. Tuina bintu bya mirundi ebiri. Abantu bebakwata kati olw'enguzi. Balabika beeyongedde. Bangambye ekiri ku paalamenti awo abantu bakyatuula mu kifo kimu. Oli olulaba essimu ng'evuga olumugamba ng'asooka aweereza omuntu okukakasa nti abamukwata tebali awo. Tuwogere. Mwanti chitubade tubade tubade tuwogera goze kusi. Kakati, kamba bulile. Nsongezo mzee nsogera ko. Waliwo kabaka.
bamugambanga nti empologoma eri abantu ku kyalo kyo mu bwakabaka bwo ngaga nti eridde nnyabo nga kyawoza eriye kakati ate lwe yali annyina n'abambowa teyabajjukira teyagenda nabo naye neemulya omanyi waliwo ebintu ebisooka myaisink nti Museveni yasooka n'alowooza nti corruption yemuyamba as long as corruption yoyo tebamuyeekera omanyi bw'osoma ekivaako stability mu nsi obutebenkene investment kati mu Uganda kizibu nnyo okutandikamu olutalo kuba buli kitundu kyonna kirina development ne bagamba nti tewali mukyala nga mulwanye n'asula kabada ku ttaka nga mulimu ekikopo kya ssengaawo kyebaamusibirira omukazi yenna ali malicious aba talina kyeyajja waabo era omukazi ali malicious omugamba eswewuti eyo njijjukirako kitange gyayokya to inflict pain on you kuba ye talina kyafali wenga ne bwe bajje nga livudde mu ggwanga ddala ne lijja mu modern society libeera destructive kati Museveni yasooka n'alowooza mu Uganda mulimu mafuta mulimu ki as long as Kampala nga yeegasse n'entebe nga namusanga Kampala ali wano bw'ava entebe najja mu Kampala alowooza nti ebizimbe wawaliwo kimala corruption ebizimbe era baabantu babulijjo babimanyi oba bajja kuba ku ttaka oba abantu bajja kubiremeramu waliwo kyebamanyi nti eyo nzige house bagizimbira mu kiseera kyakyo kya nzige olwo bye bayita covid house bannayuganda babituuma dda amannya era nzegenda nenda baba bazimba apartiment biki biki abaana bajja bisulamu babiremeremu amutayiringiyo bajja kugawa bijjawa babiganiremu ozimbya kuba buli omu azimba apartiment n'akeedi kakati kijja kutuwa ekiseera ng'akeedi bagiremeddemu nti gwe tukumanyi atagamba buli mu nsi muno obujulizi tebufa nze bwe neewunyiza nti obujulizi tebufa buli kintu mubaako akikweka atafunye buli kintu mubba ssente mukola ki documents temuziina waliwazirina eyazitereka kakati kankubuuli omusajja eyatta luumu ekiwandiko kyebatisa luumu tekyava wobote minisita w'amiini yeyakiwandiika bwamala okukiwandiika ate teyakyokya akatabo bakayita obotezwa okulwali twakyoliza ndirangizi amiini kyeyaga nti kino yenteekateeka yaabwe was written by amiini's minister kale raba abeenara ebajja mu 86 batekawo akakiiko akabuuliriza bakizuula nti mu mukono gw'oli gwennyini nga tafanga people don't die ne bagamba nti luumu seruwo eyajinga akabenje ng'ali mu traffic police seruwo ayinza okuba yakafa recently oba waali from 78 naye yakkiriza nti akabenje nze nakajinga nebaga dokita eyagamba nti mwafiiridde mu kabenje yakajinga yajja dokita polisi pathologist eyagamba nti kabadde kabenje omulambo baagujjayo ogw'olyema nga guyina masasi but the pathologist was still around akati kyenkugamba kiri kimu nti corruption Museveni yasooka mutwala ng'omukulu kaakati bwatuuse omulya naye ate ekizibu kya corruption corruption bwafuuka akatulututu n'atuuka ku njova akulemerera nabagamba tisinga bafaaza bonna mu nsi basalawo okuwasa paapa abagoba abajjewa agoba ennamba eyo yonna abajjewa the moment you are many kiba kizibu bakwatako kakati epurobulemu Museveni gy'asanze eri muhoozi okubeera mekamanda
abuye kitawe biru mama je umuntu omulashade tasola mugamba gwemba dio gambe musebenti amaje kagala kuwamba government olwemberembi aganti gwe yakali okumpa neka duwana bamugamba direct yes omwana mugatata amaje kasula bubi amaje kali bubi abana babana bamaje te basoma kubabagene ne bege bizi amini ina meshops Kabasirikali bagula ebintu ku sente ntono nnyo ensi yonna amagye gagula ebintu ne travels naki bano kye baakola mbu bateekawo saako bakubula akamu nga bakola ki ne basala ku musaala bakuwadde ki tebayina tebayina abaana b'abamagye mbu basomera mu ame schools teziyisa muntu n'omu kuba ame schools zaali batezimu amwe abasomesa kuwa paid who are the best paid teachers nga amagye gayina ba teachers abako ba experts mujeyo ba experts ba doctors bachi nimubalete ne bayingira maji nimubasusula heavily well akati bante bayina akati today musebe nyabadrasi yaze bintu bibizi amaji okumuku bakutaka oba abantu okwekalakaza kubanga walobole mu musebe nje yakola nti batu kubaffe naba nyampi ne tugwamu abanyampi ne wandika katabu the politics of banyampi Batu jogo ni batu kani kwa kumayiri kutuku batu ulembu watu jakuda batu batu niemu batu nyale mune tugana. Uzo siri damu government. Kanku bebi raka mumpale abana kibagana. Na yina niivu mwenye omuko. Omuko ya niya mwenye. Katibane baloza. Mbu omuko. Asubira yunu nako doro mwenye. Nina na bomu ni muta. Nalinja bata. Musebe ni ampite na bada yuwe situlika. Kubanga yina jogo ni batu niemu. Wait, you come. Abana baje njije na boom. Eyo ndajita government ya Museveni najita nakomera nakola chi. Kakati tebacha ina gwe bekwasa. Singa mubera mu kisenge ne mukazi wo. No uliro omukka. Omubi. Gwe tetegera kufuye. Bataba gwa ba mchala wo. Yes. Temuli mwana. Mchala. Keberaka, kebera mukatanda ko. Ochozena pyo mwana arabika apami. Temuli mwana apami. Ikitegeza mchitege. Kati one. Fabanyampi. Abanyampi omukobe ya nianga kunamia. Nazi misango jinaka. Ato yu na yayi na njina nja jinia. Ishikidori chapatuja chinia. Ayakalo kuni ya chita yu. Tuwa guamu. Kati ekizicha wabache nyampi na nebache ulira. Tebache ineko ba wairiza. Fabani ya guamu tuwa agenda. Omukobe ya tuniamu. So do you think the president is serious with this? Atana achikolera chi. Uprising. Nkugaenti Museveni is facing two challenges. Anameku mutani wa judgment agency but abantu abasobola. Kati aina kola bisanyusa abantu. Kubanga bache bakola. Singo dire nyumba. No dire obumoli no obuziba. Na madisa no gaziba. O suffocating iram. Mulimu abintu byokola mu short term nga mulongo term tebikola. Tugule buli mugezi na. Abagezi tuvaniye. Nga abagezi tuvaniye amubonia. Bwetunia. Nze bannange mbagamba. Bwe mpulira Bobi Wine bye bamwogera ko bana abange baniyanyi. Bano be basinga okujoga n'okunia. Bobi Wine banne bali nabo bagabana bonna. Nibyo nuvaniya. Bwo bakolera baniya. Banyala. Baniya. Baniya. Uyina kuba kidori nga bakiniyamu bakinyalamu okomewo badde mbakuniyemu. Bobo kabe baba ne so should Ugandans think that the fight on corruption has started? Museveni taina way out. But the problem is, aina legal problems. Nti, you cannot put a member of parliament in prison. Why? Because parliament ina supervisor role, overseer. Parliament ina lobbying role. Parliament ina legislation. Two, olokuba Museveni yaleta parliament buli omani buli mba muniemu ba muniemu buli muntu yenna ina opinion ba muniemu ba munyolo olabanza omukaba daga mbunzigire mukadiye nale agenda mu parliament rani munu mu parliament rani ngandi mu movement ko katogeda kugira ko NRM customani sisobola mukaya gara kuniyamu akalere echi chipoti chagenda nacho mu parliament yachiniyemu omulenzania kakandi ngubule ne gamba nti abageza abali bagabudde government gwedira emotoka yo jijemu si gundi sipiti gundi
ene kula ka speed akakada akakaba ka gym ufa kakuwogania ka gym kati abagesi bonna babajjawo fene batuniya bakutwala mweni biese yabo mwobokola baba yo muri mwasente baba aziri deja so ogamye nti problem zaina ziriligo ziriligo zitya anti chiri bwechi ababa sente oloza babawo mukomori chizunza lukwe anamkwata kakwate kuchenda she kubanga the system is this nti oyogun kasayija alimba nzakazayija uyo mulaba ndaba dikula budi kuzinga bukenyi nzakazayija ndaba dikula budi kubuzi sirabanga mukasayija chintu cha magezi era aba badikuzi musebeni bayakala kasayija dikula budi kuzi wati na dikula lwacha dikula Uganda kati eno budget ya trillion meka 72 anafuna yo meka last year ya trillion meka kakati bw'olimba abantu abaana bono obalimba wano olimba abagenyi nti nze nalaba omuvubuka yali ayagala nnyo okuwasa omuwala ngaloza nti bwamuwasa kitaawe jjamuwa najja nti nze basman ndowooza embaga erimu amagezi wa talina kayina naaka ne suuti ezifaanagana twagenda muwino manyi muwino mulimu esuuti ezifaanagana abazungu baba bazikoleddemu mbaga kakati nze nekigula talina omugole omutwala e Masaka twafuna motoka ya omukulu wange sali 54 okaasuze katya ne tumutwala mu 54 ezo e Masaka omugole bwe yatuuka egindi e Masaka naafunawo ngo namukubidde nyina we yamujja nyina wonoomulenzi era bamutwalira mu takisi tugenda mu chachi twatambuza bigere ngalimbya abantu ndingenda kubaletera ente mmeka nga kava simete wali mwana yakola embaga eri kakati yete ye yali ali driven by one of three tiwaasa omuwala w'omugagga mugagga agenda muwa sente kitawe yali adiringa mugolole unfortunately both of them died but the issue is atiti yamuwa singa yali akuwa lwaki embaga teyagiteeka mu sente teyaliyo kati neegundi bwadiikuula Matia Kasayija nti because you are talking about trillions you can only receive 30% eza trillions kakati what does it mean bano bakabira mu budgetary allocations ne beesanga nti ekitongole gundi kikirowooza baakiwadde trillion kigenda okutuukayo okujjako state house yokka state house yokka yetakwatibwako sente era okumanya basajja bano bajozi nga bania nakyo obeyo yabeererangawo nga yina ogenda mu parliament okuwoza ono yitagenda bwabwe yitagenda yita oli gwe baanianangamu nakyo obe gwe baanianangamu era ng'omuko yabikola yani ku bantu yani ku naye adla musasudde omulungi oyo adla musasudde so kati shudulima shudulamu kwakolimira manga ashulako okolimira mu 7 omwana w'omugezi bwatyo n'atamufunamu myaka 14 ne bakuba n'amagulu mu 7 n'akanywa nakanyuka kujirikiti ngembwa kati muzayi mirundi should we expect action taina kyakola andi nkubulire we arresting is easy but successfully prosecuting them why this mulamuzi woziki omulamuzi yategedde force je babataddeko nga ne babata babakola ki Babakwata. Kakati stage esinga obukulu mu 7 tayina media. Tajirina. I have 24 million people and yabalina. Nina brand omukwani. Kati wano mu court. Mu 7 kati ayinza okumpa omulimu. Nalabanga nabantu million 24. Nakuwa minister emyaka egi. Olabanga ba drop nkuzayo kujirikiti nga yajirira ku tajeti nga kyabo bakusasa ebibatamanyi kansigale mu bwavu bwange ne politics is number sijja kukiriza kutegeera nomukoko niyamu kunyalamu kuddayo baniemu kakati kubuya ne gamba nti wano bakwata kyangu magambo ekyakikoze but to prove in court that they are guilty can government step up
a serious Lego team. So we shouldn't be excited. I am not at all. Anything could be read the process is. Arrest is those ways. Magamba kisobola. Nete jina je chiraga. Kasajja mukudikula kwe. Agayogera sente zitali yo. Kakati ya kitongole. Amaje polisi tebabiwa. Kakati bano banabaka ba parliament bade bakole ekintu eki. Bateka ku group yabwe yaba brokers. Nti when you go ekitongole ne chigenda mu treasury. Okuja sente zaakyo ziri allocated. Bwe ziba bilioni bitano bakuga nti waliwo kikumi. Kakati gwayagala ayagala okufuna sente zisukka bilioni ekikumi n'ogenda mu bannaki ono omuwala bwe yabadde alina gurupu yaki yaba ba brokers. Kakati bakugambye bilioni bitano. Usanzeyo chikubakuwa atano. Kakati ugena mubana muju. Bana muju. Na muju abadawola. Yaa. Ye bloka. Muparlamenti. Ye mupizi. Nongela nwa ganti bana yitu. Na muju wa mkutemi nwa yako. Ye bloka. Biyabwa bloka. Yes. Ndi abade ya kugende rayo. Nga na muju wako lakana na umu tuweza le. Ndi ya bana ya basaji ya mbawe senti. Yes. Kati ye na jene wa muwako. Namwe ne musigaza. Ya jaye zisuka muzirizi baba deba kuwade. Oh. Let us argue like this. Ndi ogenzo kufuno musalagu. Ewa kasia. Kasia nakukate wali senti. Neka nkuweko half. Ne wajan namuju. Nakukante neda nze kazeye wa kasia. Akuwa musalagu kwona. Ne ingo ntemirako. Chechiri mu state house. Nti Museveni yakubadde nabwe iso sente bazigabira abantu bo ne bamanya nti oyo munange nno waakiri abaana bamugambye miliyoni lukaaga oba bisatu nalwe isalifa muzibe kubawulira twayinza kuno na future yange naye abaana bange nalwe isa nenkusanyiwa nenakale nakona akazunza olutwe kati bwe kye bakukola ne bannalwe iso kye bakukola bakutambuza kubaga wati you don't know. Narration centers are quarter. As far as Bank of Uganda and Akula Treasury Bureaus. Kakati Treasury Bureaus are Nakuchenda. Zukud is a half a cent as a water dim. Kakati ye. Nasika is a billion ye Jabam Gambi Ugava. When no Tambula. Munanga no. Sente. Abanama get Bagata Kudam Semiru. Why? Abada as 7 million ye bitan Museven is Yakua. Otuka neku milioni kumi. Kale mpe kumi ngende. Oro narwisho na zimba. Narwisho na zimbe mbuto kubandu. This is what they do. Kakati na gundi okwata buloka. Uginano okwati ya mwavali mutuweza li. Era ya chogela president. Nagama wa finance amanya ya gafunye. Hii. Avali mutuweza li inoku bakwata. Eba the game. Did they deliberate give you less? Government to Jacob, and now by Kitegida, or many corruption, a ringa chain. No. The innocent is the Bamon get the Kumi, billion a Kumi, the Bamon get the Kuba Namujun by Yako Tan, Nayetan Tizikola, Nayaziba. Kagate Job in Emagant, Auditor Geno, Yerwachaba Data Zibaraga. Ntibananga sente zimugamba zibufumya mu parliament eno teziriyo alumba mwanga n'omutu kumunge nkulungo yensi alumba bu district bwalumba but is parliament that rotten as it's being depicted are things that no, bad there it is not rotten the issue is one kasaija alimba budget teriyo is running a deficit budget. He excites people that there is money. Tell him this budget here trillion is money maker. He can only get 30%. 30% why? Mwarwana, human rights, abazungu ne baba civil sente ne mulete bisiyaka munazijawo. Kati how much percentage can Uganda finance trillion years?
Katyo gamba ebyo walwa adibaga anti international sanctions ezili mutuko ensabino. Anti kutuli imba budget wesime nkoba jamani Israeli things. Katuli tulimba kusije liko kudikula kasije ya dikula. Okay. Na dikulira ku bantu. Ekyoko biri. Nti ku ground sente ziliyo. Kati Museveni anonya kaluka biri abili mukaga agenda kuogera ki. Kubabu ya ugera vini na kugula ndi tibiko na chi. Tibiri yo. Tibiri yo. Banange, mkumbaga, ngira kubaga. Lole nambe yo mwenge. Ente kumi, bichi, tabiri na. Wekisa itinga abantu nga senti ziri yo. Elanze na bagamu. Ntiruwa kubaba azikizabu li mtu yena. Omukwa niyo kubuli mtu, omukwa niyo mwamu, niyo mwamu. Paka la rojo mkuba. Ewafe mandu jamu bate ugule. Alitekula sete zame, ne zero kumi. Ejoko lindiri mguwamu. Pakari kankubori ili. Nti, mu economics inga wasama economics. Ngatu inabe economics abasomesa mu universities. Paris money center ziteka mu bantu nozi iwamu. 100 million pa Paris. Inflation ni yali badde waguru nyo. Ngomuti kwa sabuni kukula center meko. Can't you print? Can you print mana and inject it in the economy? Kite kezo senti za Museveni teziri yomu vyaru. Okitegeti, sento za Museveni mubiyaro tiziri. Kusajo, matuja kasa ija dikula, ija dikula, dikula, dikula. Ni exciting baba. Kakati Museveni has come with the reality. The only thing Museveni jafunye. Tovola ntu, ono mjuzono mukani ya kubantu. Ayakala kutuwa la bampuga na katikiro. Bobi waini ya weekend inge. Ngayalo was. Bobi wa ine wana sikala buwogu, agenda funa bantu wa hiti. Kupa hiyo hope, mweje, bigindu kukabwani kanobu siru buwogu. Nobu lefu buwogu kulinga, ala weyaronda kumbuze efiride murufula. Genda, nima yega mgeende. Kubanga, the issue is, people's feelings, ziri wagulu, tempers ziri wagulu. Ekite kezo na, atoku mnjoka sojo kukabwani kanempuga basiru nyoni, no you gone. Ne, kabaka ya buzanti, maya gazi, maya ni yuko kwa mugongo kwa mutaka. Kati ya furumi ya viwande kwa ya furumi ya, kanuunya kutuba, kanuunya kubba. Kwa agenda de kukameme kama seven, kabaka na buzanti wa nangu, maya kawari wano, maya kawari. Maya ni yuko kwa mugongo kwa mutaka. Na yepwe kilachi. Tamu wakala. Maya yuko kwa mugongo kwa mutaka. Mzee mirundi nawe ni. Kabaka ya badamu nunya maya kawari, maya. Maika wali, maika yuko si mugungu kwa mutaka. Na kuma, oh, na wabamuji senti ba sepo, wa, na wabani, afuso solitative. Asika doku tuto mera kati. Neche, statement ya sijitege ilanga. Kabaka ya muonge la contract. Ani munga mchanta mwagala. Ujumayega, wadu wabani bari wa mugobie. Na ibarua na jichu sana kwa taba mwuri. Kabaka naga, sija kuruwana na mufere. Umanyaba mwuri ya mawaseti. Alimu grupi ya bana abafere. Kati, abataka bagenzeyo ne Prince Wasajja nga Museveni yabadde kiri visa yabadde kiri ali kabaka yabuza nti Maika wali Maika ni yikwe kwa mugongo kwa mutaka mwe kumye wona afuko solitative e yagended anonya kunyoga kubanga agenda ne bampiuke genda Bobi Wine eje kusigalawo let me tell you olwa kuba bali babyo bulubwa kinana nga abantu banyivu nyo ku obote semwogerere Mayanja ankanji, never have it done this side. But you need it when you're not. We're in the government of Paulo Mwang. Museveni nasigala yuchi. Monsiko. Niba muogerera. Akasajja ka communist. Kasigali jeo kuzimbabu communist. Museveni te ya wangula. Basi muogeri seba chifiram. Kakati li kampuga chifiram. Nukono. Kati kwebya Thanksgiving ito abirimu. Ate wa. Nibigeno bere Masaka. Utia. Mbubanda mbaba wadi. Abo bampuko no mulezi aba wasenze mbo abatwale wa Museveni yisu siyeyo mwabagenda mwe mufirwa zvivari vaniya munga vaniya baroza konde miaka 10 yajimalako nda aje kwafuola akomewo tongere tumuniye mutu munyore mutu munyim sirida isije kud kati damu kuniye bwamu future yange mwajita mnyapo tafunye mu mwana we kadebya ebyampu Thanksgiving yampu gogobi ye anti chibanonya chimu
sente baba wa dempe tuanda mayi ni Bobi Wine. Why? Nti bachitege denti kugura hundi wabi. Museveni akoma ubiri ya biri mukaga taina formula. Nsinja hapu mpitirivu. Kakati hecha hafa agamba. Nti buli ya miaka imeka. Wachi dienguzika anji kuateko. Never ever see the effective politics is a perception. You know, chocolate. Chorico. Now for no magambo. But the issue now by lawyer, by state attorney, Abadamuzi, or about no Madamuzi wa Gundi, anti corruption court, she ever cause it. You ever get my court. One of the two jaguars. Hunting Asia, I got a chitichim. Mugendeva Bakuniz and my court. Mu was him and the cook was. How do the case expediency? Banunaba machi. Beiru. Na msajia kwa badamu kwa atida. Au hali mategeza. Anti kilichimu eno ku. Museveni ya tayogera nti waliwo ku. Museveni tachogera. Okanga banawe bakuwamba. Ni inga kuye njini. Ah. Hii. Umusajia seba yinzo kukwata mkazi weni house boy. Umusajia angachaka na mkazi we wamizi. Aganti umano ya safi uwan. Tabu uli ya bandu. Luwacha mkobi. Agambo mwano ya college. Ave wano. Wanaveo. Kakati, Museveni taiza kugiranti ku. Mwetabe kunga mtani wa ajikonte inezi. What is going to, like, to be like a headless revolution? Kati headless revolution, mkono ujozo. Gani sente jisinga ya zidide. Yalo waza, tia dividing opposition. Dividing opposition does not serve anything. Muwade Bobi Wine monopoly nti like Museveni nti Bobi Wine yakoze echi yasigadde wo kwani kana obulevu bwako nono mpiga mpuka aliya senti gwe mugenda kusolvinga isu ya abantu eyo bwafu bwe balimu nti zimwogerere kawanga wa DP aba UPC aba gundi mayanja nkanje wa CP Bidandisari, UPM, buying a government yamu wangu. Insecurity continuity. Tewali chakole wawo. Edamu 7 years ago, yomu tumuna wakubana wakulachi. Kati, kuna wakubu livu wakendevu. Kaba bubi muka umkuwa amu 7 ya batawanya. In my opinion, Bobi Wine wato mkute kwa oo. Ekizibu cha government, buavu. Na kugoba bagezi wa mkotuni ya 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 na mnyala munga balo za tuja kuda elayo ngeratu niye mwatu nyale tuwako uwe nagisi wache disikenda mungu kati nga tuonzi mzee mirundi ni marani manyori mwagizi wa mpuga no I evaluate the situation as it is zee mkugambi mkola kwa diversion mpuga echa mtu te Ewe yu umrezi. Amulaba nganti ya jamu tuwale wa msebe ni msebe inge. Oja niyo kubantu, oja niyo. Ajoze. Tewali ya sudi kumenti ya msebe ni nga mkudumi woi. Nuku ba msebe ya nganza abogera akwale. Ajo kumina kuni ya. Baja kuni ya. Kati. Ninyaba kumwa kubama kumamu. Msebe ni hata mwede nkupa. Mankumu ukwale yoi. Ububi chayi wabungi. Museveni yanda kwa buchayi bonji inyo. Table 9 Restaurant. Tusangibwa ntinda okumpi nena gym mall. Tulinebi kabye mmere yenja ulo mulye ngwira wamune ye chinansi. Okugeze chenyanja, enkoko, enyama, nebi kebida la binji kwa sane platters awamuna oruombo. Tutekateka breakfast okwononga kwekuli akatogi la Ramadhan eno. Tubatekedeteke Ramadhan special omulibuli chikacha mmere yonna. Jewetaze, ngakuliko ne juice omusogoro obulungi. Aba Table 9 Restaurant tukola outside catering kubuli chika cha mukolo ngembaga graduations baby showers menye chinde kechi twesige tukugabulira abagenyi bo ebijulo ebyenjawulo gwa twetaze tusange ntinda kuna gym mall oba tukubire ko kunamba ze simu noti 7825 noti 9 ana mumwenda oba noti 7758 5 Oba, noti 7 5 hasatu, noti 3 5 Table 9 Restaurant. Kati ngatu unzika mzei mirondi. Tuina abantuwe bago ye murubiji wali. Yes. Abantuwe bago, ye murubiji wano. Teba ina magezi. Eh? Teba ina magezi. Yes.
abantu bebagobye mu lubiji tebalina amagezi abo bonna basenyenyi babuzaabuzaabuzaabu get a legal team baluya that issue can be solved easily by lawyers ate ngenyumba bamaze dozimenya anti bajja kwongera bazimenyi kubanga basenyenyi basenyenyi kwale chalukuru kwali ngo wenshenene tebuyina amagezi busiro let me tell you what are the laws governing a structure. Once a structure goes beyond 3 feet, it can only be demolished by court order. Chovola batu mukampala bazimba ku lwa mukaga. Nga se kanso tiri mu bakosanti. Kase kizimbe kisuka futi 3. Court order yekijjawo. Court order yekijjawo. Kadi nema teyabadde na court order. Iriwa. Netakale bagambye nti ya Buganda Land Board. Iriwa bantu bawo. Ekisujji ekivuga tractor kisula mu ggulu jabate kisula bere tugonde ku mutwe ngazo kumenya mumunonye wuwe ba nzibe abantu bwembagamu nti loya azako ba abantu mukuzingize mukakubeba tebaloya kumi nga emitwe bajasa janeda ekiteeka kye tekirikiriza iteeka ki how many people are killed and their killers are not known. Mabwe to muntu baba omanyeti abo bakamukabata abasirikali nembwa za polisi baba twala kugondi bavayo baba ne bajja muna abapolisi amaso baba gamba mabwe teta muntu sing out those who killed the policemen musingo linge mu kwaloya kwaba kwazunzi ntukutwa baba bakakuba entwe nakangana mira ne baduka na baloya abatu senogena mu byalo bapime ne polisi za abantu baba kama kakutam ate chaliye embali embali chaliyo omulamuzi yafa mu koti ate ikwembe empanje kutaka njaji akutamije tu musije na banka baze kumutwe na afanga empuli yafanga chi ngempunu ngembizi ba na afanga empunu omulamuzi aya mzee miro ndio ine mbozi zinkulidi embali omulamuzi yagenda akutamye bwati ashimbe empanje obe kibanja cha nyina Shige na mu paka funi kumuni. Ngimbu. Kale katonda akuzeo. See? Uganda is they are very humble people. Chovola baba kola chi. Kateba na bayaye che bakoze kulonda ku matafari. Na mitayimu. Chini vuka tractor. Bachija Kenya. Bine bisajja ebitika boda boda z'abantu ku bimotoka byabi. Bisula Kenya. Chumu namuchufuna nyana chichinonyeza bana bacho kati ngoyo omusajja abadada abawala batakisha oweka jazz najja mu koti nekaba we want justice nzinzija nayo echi bom ne kanyo ndi mu wali oludala abawa wabiru do ne chura byo rubuto atenze simvam handi awukasa meme no mura muzaduka kubata tekira chibwatu kaje chivudde zisifuluma sifuluma toinja kuneka lakaza omanja yokoto mwanange omanja njomayinti omwanange kubasi mukomere kashanga ti amazeyo nabagambye nti afireyo nkwate kwaba babikola sijja genda yo bishobye baba wesente baba weyi enkumi yezi zinkolera omulimo afireyo kati nje bwembanga nange ndibwa ko sente kakati atenze senkulu ndibwako ani anajja mu kanisa yange nange ngaba sent mi nabagambye muziwe nzinje kala afire ndabona lo muzi ndabe state atone ndabaka kazako umanye mwe chamutamanyi nti aba basajja bwe batubulira kanange munye bonye ku mwana wange 13 zikumalawo nze nabagambye nti mbibulira ne family meeting ne chifudde mpeyo sente nkontu kuani ani sikati ate chachi yange ebekola bwe babanga nange nange ebintu bya taking the law in the hands your hands yes I take at any bikiriza irafa tugete tumikiriza wano kiyo na yenkubulide ndi bantu babalimba did we have a time mura kwa mura bibalo bala muzibachi nakugamba ndi tuina betuyita revolutionary judges they legislate on the bench bakuzisa bwongo ndi mu America omusajja yakwate akayumba kenkoko ngaine mundu yatisha abantu eriyirigo
Kakati wabaji muku wata. Na agamba, chetekali Amerika ligamba. Nanyini nyumba mweba sanze mundu, anirigeti gyan, mweba kuwata. Mkwate nkuku hiyo. Mwena mziya mga nti hati wali aganye kuwata nkuku. Chikuwase mundu, chikuwe. Hei. Mwena mziya mga nti South Africa. Umunigeria bamu kuwatanga bama simu. Yeche ya kula bamu tipi nga navao. Nebaze nyumba yenga tarimu. Bamu tuwana mkoti ya gambo mwena mziya. Nti, babile semu silimu, polisi ya bile semu. Bajazi sana kujia kunja zanga sirio. Umulamuzi wa South Africa ya buuza. Ntisebu kubwa muna Nigeria. Ne polisi ya South Africa. Ntrustinge kani. If I trust you at the expense of the South African police. Chiche mba mkoze. Mba njije mwa manji. Sinza kutrustinga gwe. Nte polisi ya bidesi. Kwa polisi ya South Africa nzibi. Umulamuzi umulamuzi South Africa. Musajja akali kukwata omukazi, boyfriend we amuwadde, taxi driver amutwale eka. Very beautiful woman. Bwatuuka mukuba n'ayagala omulepe, ng'omukazi neyeerwanako, yali tatamidde nnyo. Omusajja n'akwata buloka n'agikuba omukazi ku mutwe n'awo. Ne bamutwala mu kkooti. A judge compared the photo of the girl before her death. Very beautiful girl. Nedi. A defamed face of the woman. Yeah. A judge ruled in South Africa. I know in South Africa we don't have a death penalty. But I've sentenced to death. And because there is no judge who can give you a lower punishment, I'm not going to give you a judgment. You must get a judgment in 14 days. You appeal against the judgment. Hey. And the judge erred. Kakati ono mulamuzi yagamba. I'm not going to give you a judgment. The judgment. Kakati nikisigalao. South Africa tili yote kari ya college. Ya kuwanika kalabu. Anaechi, mulamuzi yagamba. Sija kuwa judgment. And I cannot be forced to give you a judgment. Because I don't expect that there is a judge, a sensible person. Asawolo chiko. Ngaba na wana wabadiba kanti, watu sonyiwe. Mba sonyiwe mwa banko lako tepo. Ewa fasedi. Mwenye wanyabani bangitwa sonyiwe miyaka. Mwenye sobe ni hatu iti. Mwenye ni asobole kutaba kanyabe haba Sudani haba Rwanda. Peta tusobole. Ta sobole. Ateba tia nye ku internet. Tebija kufa. Mtukole umulizu yu mjire mutale. Jogo yu mutwe. Habana bena haba sukuru. Biri bakonti. Kati abantu omulubigi bakole batya. Kati abantu omulubigi barifinye timu. Did we and you get a revolutionary judge? Was there a time when we did not have a Minister of Environment? Nay, a Minister of Environment, you get at you. But the city of Kenya, I could give a gig. Never can't have a baby. And every Kenya know a Mogarakwan, a Gomado, a presidential device. The anti-Mbu environment was my environment. But no, na. But Suruma Bahani, a professor, Baba Wa, Kubera by Chancellor by universities. Yaki ndu makubuya nebu Kenya. Chidu yeta inamulimu. Gege balitu tekuba mayumba kaba antumalite. Gwawe wakiso. You think there is no Westerner who can be environment. Is there no Minister of Environment? Is there no environment agency? Luwachu gege. Nzingapuma ama gege. Even me, the sinabu kagaba wa Kenya wabajina. Nizu msupi taisho wala BMP. Anything that will undermine my political future, si sobolo kuba abaana bange. Nti kakati e Bukenya yeru azere bakubye amayumba ago. Liringe zike pangisi, omulalu bamusibye essanja. Why don't you see, are you a soldier? Teri muterekale wa mini, wa Museveni gwoyinza biwa. Okujjako erero. Tiwali, nasambulia. Kati mwalimu government. Omusajja omukulu nga Bukenya ogenze. Ogenze, todda. Tokuma even me. Kakati, abaana abo balina netiwaka ya gundi yaabwe. As we speak today, mu Uganda mwayingiddemu ekibinja kya Pakistan, abayindi abaki. Bazze ne Serula Jama. Serula Jama kujaminga bintu bya security byonna n'ebyange. Babbe nga tewali abategeera n'okusokola abantu. Kakati, eyo netiwaka. Eyingira mu Uganda nga security emanyi
nenjogera kukuta abantu basokola mwenda police enyega tewali kitongole chinyega. You think that network is easy? Nze government mfwe Museveni akwato oba myaka 10 tayina kyampadde bwenfa yakwata 1.7 nazimpa gwe musala gwange sina bana sina nyabo sijja kwambala sijja kola ezo tuzita gundi shodeshi killing jobs bakwe Mbwa najua umulimu. Na inga na mafuta kwa teka mwoto kakwaka teka. Yes. 1.7. Anyway. Abantu wa Murubiji tubasasi denyo. Ntiba ina magezi. They should not listen to politicians. They get competent lawyers. Tell us a day. When the Katula by Uganda leave any authority. Road authority ya kajina. Yadida. Ngudu. Road reserve. Nese kamuchi. Ebikondo. Bo yingi na beyond that chikondo. Bo yingi detakali ya kutimanyi za kusasula. Na yebano, webagali lukuba. Katisi ingamu ni muo mupi. Bano bananyi nisi. Nsaba jiteka muanda wea za wengolo kwa sini batambula na yu. Barika inti baba sasule. Compensate them. Ako katumweba zene musiti bakubanga batuka inti baba sasule. Nyoko sajo kaba. Bananga kasajja kaba. Anyway. Tetugenda kusuka wano nako olwaleero. Go to court and challenge. Women good. Nema. We have the first 2 ministries. Kashuku 2 ministries. Museveni is atandika nazo. 2 ministries. The Minister of Environment was Luanga Kali Emiriango. Who was the head of FEDEM, Yamwa Environment. Yatandikirawo. The Minister of Constitutional Affairs, Yaja Assignment Ministry, Najwa Samu Kareganjuba. Katimutuburi, when you are in a church, Nema evade all the time. Evade kolachi. Why did you neglect your land? Akatareke wazano kamanyi. Kalimurodiza apu Museveni yakawa mabati. Oyokajimu, Museveni yali alagaluzira. Nao akataleka ya mabati. Kajimu kemu. Kajimu na agano gabawa. Mbo, agabi gagala. Tufunetaka, tukulawa nini. Kajimu na muga Museveni agenda kugubere ya mugoba. Don't think, nti Museveni, tamanyi, nti kalimu lodi zavu. Inifaka katika tika nkuburi. Onama gigi Kenya liadayo, egege, nilida mwecho. Kati, abazungu batu wa decentral reclaimment change. Abobalia. Chufuka tura kitomechi. Nini ni mwule waba chikubiri na jichisura. Okitegede. Okitegede. Eno viga yona. Abazungu baada se sente za kirementi change. Kati banu, baba wa desente. Nete basura kuja sente zo kusasura bantu. Wishi dali vansu. Wishi onono yumba wichika wanula wagulu. Banubo naba abwani kabani. Abasenye inaoba nunya kuli yako. Take a legal team. Sente za baada se suda bantu. Bazibi, nivali tegege, nivali. Nse Singapore Kenya ya nzala. Ivo Kenya, ya gamu. Bazi si do mwana ange. Mwana ange vamuse. Abato mwana uke sivasa ula kuta. Nili kuma umu kade wali. Nse wana, buli makaga ange kasuku. Galimu, enje geresi. Ense manyendi musajja mugezi. Ngumikiriza mubuafu obuyisi zifu. Abana bafeni batuona kurongo mukwano ayagala okunya mwemi sangwa ji nese zalawe naga ndi ha kabere mu bwavu aja kujja tese no muko kuba batya bya internet sirise sana muko domiwo kade njegereza ji bwendi atandi kokola babo Kenya bibakola ebyo busiru okumenya obye nayogeranga bansi benjegere buli makaga ange kalimu njegere amakaga lisoko okutegeera anti kati Manya baganda bakugamba bokola ngebi abo Kenya abaganda baganti oyo muutako omumanya omuntu kabaita muutako abaganda bavumi bachije mu muogo ndi muoga abutako oluda ndi baganti ono muutako kagati fobo baganda omusajja akole ebya abo Kenya byakola tumuyita muutako oyo muutako ndi gwe ere kya mulesa sente gundi climate change is now one of the agendas on the high on the good agenda
called international community. Why? Certain islands have, disappeared. Rising water. Kakati bachi nako sente ne chijene chitu chacho. Ne chile togu wacho. Baku gobaruli. Eroko miye uo. Ndine wakambi. Ndine semu government. President Museveni. Ayinzo kungama. Ndiwai. Katibwe chifu. Tewineti officer state house. Ukukakana ngandiyala disi nyaka piripiri. Genda ko inapariyo. The only thing I like from the president has provided me with security. Wendy, ni motoka yabo weri. Wabajituwala, wabajituwala, wabajituwala. But what I want now from the president is simple. Now that we have realized that the fake was, the tape was a fake, and these people have confessed that the tape that caused me trouble was a fake, why don't he allow, compensate me and they allow me to go? Huh? Mirundi mkashari mkano, nze kumani ya mu, katikwe, uloza. Njia ina amanyi mwusimuna. Agake yena mkalukoli ya Museveni. Ewafu. Mbagame ndi mumiake kumi. Ndi mubana bangani mufamilia. Nebaga ndi Museveni ya wadde dadi omulimu. Teba anzita. If you knew that you would go back, then why you have made us suffer? Can I talk to these people? Njokene na lwesho ni nakani mabini nalepa banyini. Nakano kajizunda tuwa kajikona. Then my children will ask. Any intelligent person will ask, if you knew that you reconcile with them, kakati chichi, luachoge omuwala amalo kufumi ya bewa bebawe, atina dayo. You take a decision, but omwana wange, neba kukoba anga chi, neba kukoba humiliate vule, neba kola chi. Kati oda kola, baachira zesente chivu Kenya. Ndi, mu environment gundi protection. Na ye, singaba sajja bantu bali selfish nga balumirwa abantu ba Uganda. Bali sajja mu ne relocation omuzungu azikuteramu. Nti olede kuwa rea. Nti kati bano tubajjewo tubateeke wali. Babanjibe, the money is there neba ziba. Nola be kivuzi kya truck. Ni ubiva muguru nibikoma ku nti nibidawo. Bine bye bimoto ke bikwata boda boda zaba. Mukume bifana. Wali. Wali ba wonga ababikozesa badusi. Umusango tekufunda biri bana bikadde nyo babikole batya batwi nikitwi gwafo buchiriko buyitirire mwerewo rojimwerawo.